ekwa abayi tuli ba Luganda tuli feba mu tetuina chanja uro tetuina chanja uro chovela bwenzize ngambi abo nti musoke mumpe ku mchere nganjigira bora ganti wali buzibu kwata mchere go mugenda kulya ndafete tuguli yako uri ategere nti wali chanja uro bwate boba bafumbire yake ya uri akonange kendide kwa kamwe ku mugenda kulya feba mu Bino Mungu ateresa biterese na ganti aa kati mugendeke iganga mugendeke jindi mugendeke fetu funa funye mukisano ga alhamdulillah bantu beiganga bakiriza njogereko maso gabo Allah bwato feba mu baganda banga tubere ba Luganda buli omukwata ku munno mungalo mugambe uri muganda wange mugambe uri muganda wange salamu alaykum salamu alaykum abaye tuli wamu mbakubiriza tuberenga abakiriza abakurembera tubere muntu ogu ekirumye omusilamu weyiganga kiberenga kirumye wembare kiberenga kirumye we Kampala naye ekireetedde ebyo baganda bange mwine ebintu bye mweteekateekamu Allah biyagaana abaganda ne mugerega abasoga abasoga ne mugerega abaganda abaganda ne bagerega abanyankole omunyankole najerego murugwala ebyo bibaletedde okubanga mwawukana mu ddiini yammwe feba mu kyovula bannabbi sa sallam bigambo byeyayogera yagamba tewaliwo njawulo baina alarabu walajami tewali njawulo eri wakati wa muwarabu na muwarabu na muddugavu illa bitaqwa asinga obulungi bonna yalina imaani bw'aba muwarabu tasaala nga gw'omudinka gw'osaala wallahi maaso ga Allah oba w'amaanyi okusinga omuwarabu bwaba omuwarabu ng'anywa omwenge bwaba omuwarabu ng'asamira nga gw'omuddugavu tosamira omaaso ga Allah weyitizo nnene weyitiyo nnene okusinga ey'omuwarabu abaye febamu inna akramakum inda allahi atqakum asinga amaanyi maaso ga Allah yasinga okutya Allah kati essaawa eno bwe tuba turankinga omuntu asadde subuhi ng'asadde ne dhuhuri nga yasadde ne tahajjudi ng'asadde ne dduha toyinza mukompeyaringa kwasadde subuhi yokka benkana omuntu asadde tahajjudi n'asala dduha n'asala zuhuri n'asoma ne Quran ayeta omukompeyaringa n'oli gwemba gambye ate asinga kati omuntu asaddase n'asala subuhi n'asala dduha nga yasadde tahajjudi n'ayamba n'omunaku oyo ate tomuleeta kwoyera mulala madala galinyi inna akramakum inda allahi atqakum asinga obulungi yoyo asinga okuyiwawo omubiri ku lwa Allah abaddu gye bali abakola emirimu gya Allah gye bali era omu ku batontomi omuwandiisi omu yali awandiika mu kitabo kye ng'akitandika yagamba inna lillahi ibadan futana allah ina abaddu baba amutegeera fallaku dduniya ensi bagita wakhafu lfitan ne batana ebikama ebigirimu nadharu fiiha basooka gyetegereza ne bakompeyaringa falamma alimu annaha laysat lilhayi watana kasita bamanya nti omuntu omulamu ensi tagirinaako butuuze jaaluha lujja ne bagifuula nga bolaba ennyanja ey'ebuziba watakhadhu salih al-a'malu fiha sufna ne bafuula emirimu emirungi nga gemaata agajubaisa ku nyanja so baganda bange abebitiibwa gwe sinza allah osirike bintu bijja kutambula oli ne bweyeewaana nti nze ndi w'amaanyi nze ndi wa kitiibwa nze ndi wa bbeeyi nze ndi wa waggulu nga tategeera allah abaamala biseera abaamala biseera so nsaba mukkirize baganda bange meseji yange egamba tubeere muntu ogwo ng'ekirumye mafo kiba kirumye ono enkoofiira eno gye tulina etugatta shahada gye tulina etugatta obukkiriza bwe tulina ffenna butugatta tubeere muntu omu lwaki musiraamu ono oyagala ayingire kabuli nga gweoyagala kubeera mulamu so baganda bange ab'ebitiibwa mbakubiriza tubeere muntu omu allah subhanahu wataala ajja kubeera nga atuwaamu obulungi kenja okusembyayo mbakubiriza era n'okubeebaza kansooke beebaza mwebale kulaba tivi yaffe ya salaamu nabadde nkyogeramukko ne haaji kaliisa eggulu twabadde mu miitingi ne mugamba haaji ekintu kye twakoze eyuganga okuteekayo eddalasa n'ebirala kigwana era n'okusigala nga tubeerayo kuba wallahi bantu be muwagira salaamu tivi era mugyagala nze nsoma amannya ga salaamu oyimye buyimirizi wano ku street ya wano wano mbaale mbarara waliwo ebitundu by'oyimirira mu n'obeera bubeezi ku kkubo oti
Gorabuli, webale tuweleza, webale tuweleza, webale tuweleza, webale tuweleza. Mwakiriza mwenna mufune Star Times, mubere ku Salam TV. So, zino darasa mugenda zifuna muzikowe. Tujja kujabu walimu tujabaleta. Bonna, insha Allah. Kubana mubera unyo. Nosoma erinya, walo mchala aliyao, jinja. Baitao, somo ya fayuda wa? Bugembe, aligu Bugembe. Bamuitaja Dimba Amina, Dimba. Tosobola kubanga oyina mulimu gw'okola gwa salamu gwa charity kujja nga erinnya lyo liraba. Wallahi abantu bejjinja muwagira salamu. Naffe tugenda bawagira ebbanga lyonna. So, njagala mpunzika ebigambo byangamba kubiriza tuwagire emirimu gya Allah. Tukole n'emirimu gya Allah ate obusiraamu butambulira ku mbeera eriwo. Bye mulaba mu nsi twebuulirire n'ensi gye tuwangaaliramu. Nabaddeko ne seeka wange omu nga mmaliriza, nina mukwano gwange si musiraamu bamuyita Peter. Bana akaveema kapita nkubira essimu nengendewo ne seeka omu mukwano gwange mutaseeka Ssekimwanyi. Tugende wa Peter, Peter atunda makeesi g'abafu. Naye nga Peter seba ayagala dduwa. Ne mbuuza Peter kiki n'agamba seeka. Gw'omanyi yandabako ku TV naye nga tammanyi n'anoonya essimu n'agifuna. N'agamba seeka saagala kulimba ebintu ebikyatambulirako ddala. Nimugaba bitya atunda kesi z'abafu nimugaba bintu bikyatambula kati wagala dduwa ya bitambule nimugaba bitya nanganza abantu bwe bakutuka ne bafa lyesanyu lyange era bwe ndabe mweko yagala talantu kabwe nti mbanjagala egwe basobole okungula ke kesi n'engamba ya arabi kati pito yo muwe dduwa ova ne wallahi yuzo muwe dduwa gwe kenyini nyine dduwa netandikira ku gwe n'okola emoroka ekuba nga bakasuka mu kesi bagamba yabadde yakawapita dduwa so baganda bangu burambumpi abantu mbawulira bafa bajeno naye tukole Allah byatwagaza kadde mukalaba katono ate nkuba mugirabo ekyankalanye ate abo alimu bakyaliwo bangi Allah bana batongedde omukisa omulala tujja kweyongerayo naye ngamba kubiriza mubeere omuntu omu oyo gw'otudde naye ye muganda wo era sebo mukama wankanuka nkasembyeyo bana abantu abalamalama ebintu bwe mbanga nfudde agikaliisa tayimiriranga ku jeneza yange oyogeranga ebigambo gambo bwe bityo ng'okakasiza ddala bw'onooba ofudde ojja kukomawo weenaaze era okakasiza ddala nti bw'onooba ofudde essanda zofanga nazo weezinge era bw'omala okufa bw'oti jangu weesaalire then weeziike buli muntu weetaaga munno mu mbeera yonna wallahi weetaaga munno temwekubaakuba magi mubeere muntu omu ekitugatta ffenna shahada ffenna tugambe ashhadu ashhadu allah إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله كيتي تغطى إيشو سبحان الله فينا تطير كتجمع بيتو سبحان الله فينا تزوك زينة كتجمع بيتو سبحان الله توجه نانغا سنزل كتجمع بيتو ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعاف إنك مواغلا بيرون جامينا زمويز وتزاغلا موتوكا ونودابي مروكا أنتونو مولي بانجي نمروكا أنتونو temwagala Allah tuwa moto kadalasa dako nze jenga mwenda mupakinze nsaba Allah yanadamu amine ya amani ya basinga rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim watu ha bigere bibadde bibatta watu bwale na ya maulana mbadde nsome jana nga temudda mu amina ne bwo njogedde mulu ka amina za amani rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim watu bwale na ya maulana innaka anta tawwabur rahim allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin ay allah baddu banu bakumire kalimatu shahada ay allah baddu banu bakumire kalimatu shahada da kalma la ilaha illa allah muhammadur rasulullah allah tuwangalize ku kigambo echo tutire ku kigambo echo olunakwe mali n'abana olubatagenda gasa bantu allah kigambo echo kitugase nsaba allah buli ari wanonge embera sinunje allah akutereze embera nsaba allah buli ari wanonga togenda nga makka allah akutware makka makka duwe inakuba ya amanyi ko nsaba allah buli atagenda nga makka allah akutware makka nsaba allah buli atagenda nga makka allah akutware makka nsaba allah buli ari wanonga opangisa muyiganga allah akuwe nyumba yiyo nsaba allah buli ari wanonga oremereddwa obulamu allah akyuse buterere nsaba allah buli ari wanonga ebyesolo bakoma sara yidi allah akuteeke mbana sara nsaba allah buli ari wanonga oyina ebirwadde ebikuluma allah abikuwonye nsaba allah ffenna tukuumire ku kigambo kimunga twagala na kulwa allah nsaba allah ffenna abali wanonga ya rabbi embeera etunyiga allah agitereeze amin.
Nsaba Allah jobu wafu buli mugwanga. Abasirina basirina nene abatalina tebalina. Allah terezo obulamu tutambule ko bulungi. Nsaba Allah abateke mbadu abagenda okulya obulungi. Abana asula obulungi. Abana ayambala obulungi. Abana atambula obulungi. Nsaba Allah tuwe tukolagane yaumal qiyama nga bwe tuli tubere ne Allah. Nga tunyumya naye nga tewali avunula. Buche kumachanga Allah yogera naye mu Luwarabu mu Luzungu mu Luganda nga Allah mugamba how are you? Nga gamba mu okay wakinyankali how are you? Nga Allah yayogera nawe Allah kirize. Allah yahuye nuko yanukula nyobu lya damu amina. Allah yanukula nyobu lya damu amina. Allah yanukula nyobu lya damu amina. Singa kwanukula yasinga kudamu amina. Oyasinga kudamu amina fenaye abantu singa. Yanukula Allah buli awanisa mikono mubanga. Kuba nabi yagamba okwati wensonya awanisa mikono jijja nga tomwanukudde. Allah labasinza okwanika mikono muwere muzikiti. Allah labasinza okwanika mikono abaye tomwagala mamotoka. Allah labasinza okwanika mikono gobo singa okuwa. Allahumma stajib liman qala bi amin. Allahumma stajib liman qala bi amin. Wal man lam yaqul bi amin. Da'awnaka stajib amin. Ay Allah tukusabye yanukula. Wotanu kwateri ajja kwanukula. Allah tuunzika n'ekigambo kimu ekitugatta nti amin. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.